Ambaniriza mwena mukawungeza akolwaleero okusinziira buli omu mu kitundu woli abagamba nti bwakedde butya busibye butya era buwongedde butya mu ngeri emu gy'oyinza okufiyita good morning, good afternoon, good evening and good night. Buli omu okusinziira bwali ne mbaniriza okuba nti mutwegaseeko ku kibanja kyaffe kino ekya TMC gano mazima mu program in Africa Special. It's a Monday wetutunuulirira ensonga ezo ezigenda maaso mu ggwanga lyaffe ne tuzikubaganyako n'omwattu ebirowoozo n'okulaba biki ebiyinza okuyamba eggwanga yadde nga buli omu waali atunula nga ebintu abiraba biri mu mbeera etatambula bulungi okusinziira ku ebyo ebibanyigiriza. Bannaffe aba Freeways Property Consultants bakutegeeza nti gwe Munnayuganda ali gyali wenna kya buvunaanyizibwa okuba nti olina ettaka w'osinziira. Tegeera obusenze bwo bwe buyimiridde bw'oba waguladde ettaka, tegeera ebikwatagana ku ttaka lyo, oyinza ddi kulaakulanya otya n'oddifuula ekyo kye weetaaga. Ate era nga bakugamba nti osobola okugula ettaka naawe n'ofuuka landlord naddala mwaka guno ogutandise ogwa 2022. Kyekimu ky'oba osinga okwefunyirira obeere nga naawe ekyo kifuba olukumutwe. Basangibwa Lungujja ku Kamanya Road okusinziira awo ku Mbubi Kamanya Road. Mr. Tamalejo Je William wali era ajja kuba asobola okukwasaganya obulungi ennyo ofune ekyo kiweetaaga. Ate era ne bannaffe abampombo African Restaurant bakutegeeza nti gwayagala okugula oba okulya ku mmere ey'Ekinnayuganda, okukola emikolo egya get together, onosinkana ne banno, embaga, kwanjula, bubaga bw'amazaalibwa n'ebirala ebiringa ebyo. Mpombo African Restaurant awo ku Montreal Hotel w'osobola okubasinkana ne bakwasaganya ne bakuwa services ezikyasinze okuba nga ez'omulembe ennyo nga zijja mu kitundu kyo naddala mwe bannaffe abawangalira mu bitundu by'e Dubai. Mr. Hassan The Rocks saako ne banne bakola nabo okuli omukyalo yerinnya erintawaanya ennyo Happy atukwase naye waali bulungi nnyo n'abalala be bakulembera okuba nga bakutuusaako empeereza esinze okuba ey'omulembe. Kano nno katwolekere olwaleero olunaku lubadde lwakuze ennaku z'omwezi ziri 10 Monday nga bulijjo omwezi gwa January gwe tutambuliramu tusigazizaayo ennaku 355 ennaku 10 tuzisonjodde ku mwaka guno ogwa 2022 mu January ono gwe tulimu era nga abazadde waali twalabye edda kati akasiriikiriro kano koolaba n'okuba nti buli muntu atambula yeeyogeza abamu balinga nga abagudde eddalu oba nga abayolekeddwa emmandwa kabeera nga kali proudly sponsored by bakakutuusibwako ebyetaago by'amasomero ne school fees ebifuuse kaweerege ng'eddya ly'obukadde kubanga webwali buli muntu kakati amasomero gayongezeza fees saako n'okuba nti agamu ebyetaago by'essomero byafuuse ng'omwana agenda okukola boutique omwana omu bakutuma essaati 3 empale 6 n'obuuza byonna byaki naye ng'ate education yawe wetutuusiza ebimu tojja kunenya ebimu ojja kunenya kubanga embeera gye tutambuliramu yeeyo mu ggwanga lyaffe bwetyo bweri naye ekyo bw'oba okitadde wabbali waliwo ekintu abannayuganda abamu era kye bataategedde. Fine, we've been claiming oba lamenting for the reopening of the schools ne tukkiriza nti amasomero galina okudda naye gakomyewo mu nkomawo ki era embeera efaanana etya kubanga amasomero agamaze emyaka 2 nga tegakola mulimu omuzadde nga naye abadde musomesa amaze emyaka 2 takola oyo naye bamusuubira alina omwana gy'agenda okumuza mu ssomero eddala era naye bagenda musaba ebyetaago ebifaanagana bye bimu n'omuntu abadde akola mu gavumenti ng'abba ssente za gavumenti mwaka ku mwaka abbye za covid zonna nga tafiiriddwamu oyo naye bamutadde ku grade M. And as we talk now government ya UK and Northern Ireland yatuwadde £1 million eza pound bw'okubyamu nno bubeera obuwumbi obuwerera ddala oba ensimbi eziwererako ddala okulaba nga ziyambako mu kuddamu okuggulawo ebyenjigiriza by'eggwanga lyaffe naye teri n'omu ayogera ku nsonga eno abantu bonna baasirise ne be bawadde ssente bonna baasirise ekitegeeza nti ssente zino bandiba nga baagala zidayivati nga zitwala mu bintu ebirala kubanga ekyo bw'okigatako n'okuba nti the past 2 years gavumenti ebadde eyisa bajeti y'ebyenjigiriza era nga ssente ziweebwayo naye kibuzibwa ssente ezo zonna zikoze eki to the extent nti n'amasomero agasinga some people have lost their business naddala abo babadde badiringira mu masomero banka zibadde zibabanja era ogenda okukakana nga ebizimbe babiwambye essomero baliwambye bangi abakomyewo nga agenda kuba akola naye ng'akolerera kusasula bbanja lya banka eyo nerimu ak'obuntu bulamu eyagambye nti katusooke tugumiikirize kale abaana bwe baddamu
etamu esooka togenda kukwata ku ssente ezo osobole okulikavalinga areas ezibaddeko. Kati awo wetugambira nti singa gavumenti ebadde yeetaaga ebyenjigiriza bino kubanga bitambula bulungi, at least ebirala byonna baali badde basooka ne babifuwa goyinga. Enetamu amazima amatuufu senga tubadde mu nsi eyagaliza ebyenjigiriza oba abantu baayo okuba nti batambulira mu kweyagala oba okukulaakulana, etamu eno ebadde esaanana kuweebwayo ku bwereere on a serious note, kubanga ow'essomero naye togenda munenya bw'akugamba nti ayagala 50% oba okuba ng'osasudde ssente zonna full payment, tojja munenya kuba naye amaze emyaka 2 nga takola, yeetaaga okudda engulu. Yesu omutwalidde abaana ku ssomero bagenda kulya ki? Omutwalidde abaana ku ssomero ebigenda okubasomesa agenda kubijjawa, n'abasomesa b'omuleetedde nga nabo enjala ebaluma, kubanga kati tudda ku ssomero naye abayizi bagenda kuba basinga abasomesa okunyirira, kubanga omusomesa abadde ewaka n'akuba akayaasi ne kamumalamu, ssente zimuweddeko talina. Abamu bakanduso oyinza okugamba babadde bali mu kuyigga, naye nze nsuubira nti gavumenti nga bwe badde ekola ebyo ebyokubudaabuda mu ngeri y'ebyobufuzi nedduukirira bano bannaffe abasimanyi ba promota ne bawaayo obuwumbi 600 abantu 9, ezo ssente yali zikuteera esobola obusobozi ebulina. Ndowooza minisita w'ebyenjigiriza oba wano waba atulagirayo leero akatiisa atukangemu nkaawo tulabe ssente badduukirire minisitule y'ebyenjigiriza eri bubi. N'abazadde bangi, abaana bangi abatagenda kudda ku ssomero, by the way, weewaawo tulabye bangi abagenda, jamu afuuse jamu mu kibuga, naye ate abo boolaba bagenda be baba badde n'obusobozi. Kati ate eriyo bangi abatalina busobozi, nga waakiri asazeewo omwana agenda akuba ekyeyo, asazeewo omwana yafuna olubuto yazaala nga tuli mu covid, kati alina okulera mwana munne oba kabe kasinge ne mwana munne asemberedde okwagala okugenda ku ssomero. Kati awo omuzadde akubyamu agamba mpeerera omuzukulu oba omwana owange, embeera gye tulimu. Ebyo ngo bitadde mu maaso bikyagenda mu maaso mu ggwanga, bingi bye tulaba ebitambula era nga n'ebyekumu ku byetaagisa okuba nga bitunuulirwa. Bannaffe n'abo be tulowooza abali ebweru nabo bali bubi, kubanga nina mikwano gyange abamu be mbadde njogerako nabo era nabo nga bakugamba nti abaana katusooke tubaleke bagende mu maaso, balinde banaatusanga wiiki ejja bwe njo batwalira oba ennaku eziddako oba eziddako. Kati awo weweebuuliza education egenda kutwala bbanga ki okulikavalinga okukomawo era okusobola okuba ng'etambula bulungi. Ebizimbe ebisinga eyo gye tuyise kuba wano mu Kampala babadde bagambye nti amasomero gawo galindeko okutandika, naye mpiseeko mu kibuga omwo ng'ekiriyo esajja ali mutwala abaana baabwe ku masomero tobabuulira ebyo, era nange ekyo mbawagira mutwale abaana muve ku ndowooza z'abasajja bano, abaana mubatwale basome, ebisigadde byonna mubiveeko. Wabula kyengenda okubakuutira kiri ekintu kimu nti kuno tetwagala kuddamu kukosebwa. Weewaawo bingi ebyogerwa ku ddagala lino ery'okwegemesa, naye bw'oba omuzadde osobodde okwegemesa genda weegemese. N'abo abasobodde okubeera nti abaana batuuse emyaka egyegemesa nabo mubatwale beegemese. Tuve mu bino ebyokulaba nga buli ekijja kikosa ate ffe, kuba tujja kuba twakamala okumalayo fiizi zaffe ngera ku luli bwe baatukola era baddemu baggalewo amasomero. Now the only way to encourage guys, tugende twegemese, eddagala balireete oba eri eririwo tugende twegemese, abaana bagemebwe n'abazadde bagemebwe, tusobole okulaba nga ebyenjigiriza bigenda mu maaso mu ggwanga. Kuba kakati kaweefube yenna alina okubeerawo is to revive our education system eddengulu. Katono nnyo kankomewo n'ekitundu ekyokubiri, tutandikira awo. Emboozi ejja mu kitundu ekyokubiri nnene nnyo era nga byotagenda kusubwamu ebyo mwe muli okuba nti abasirikale b'e Somalia balaajana, bagamba nti bagenze emyezi 9 tebafuna nsimbi zaabwe. Linda owulirize ebigenda okuvamu ebyo. Kiki ekiva mu kanyomero ak'abasajja ab'ebyokwerinda n'engeri bye boogera ebireetedde okuba nti eggwanga lyaffe kakati litudde yegeyege, tusobola okulwana entalo ez'abantu abalala naye ate ezaffe zigaanye. This is Africa Special Round 1. Let me come back again. TMC. Ankwaniriza kino ekitundu kyakubiri era okuba nti tukyatambulira wamu gwe yakatwegatako ngamba nti okola kyamaanyi nnyo okuba nti essaawa ze zino mulindwa ze tugamba nti buli lunaku tubeerawo wano ku TMC gano mazima mu Africa Special nga tutumbudde okwongera okumanya biki ebigenda mu maaso mu ggwanga. Kakati nno akanyomero kano ke tugenzemu ekitundu ekyokubiri
nkutegeeza nti kakutuusibwako bannaffe aba hidden concept abakugamba nti gwe munnayuganda osaanye okubeera ng'oteekerwa emaali yo gw'omugenzi eyagenda naye mwe bamulekwa abaasigalawo namwandu baani n'abaana bonna abaliwo okuba nti obugagga bwammwe buteekerwa ne bubeerawo ate era nga mu kanyomero ke kamu bannaffe bano aba hidden concept balina enteekateeka gye bakoze wamu ne TMC gano mazima tulina programu etandika sabbiti eno gye tugenda okuba nga nja kugamba producer sooka atuyiseemuuko awo atulageko ku kwebyo bye tuleeta twatandisewo enteekateeka empya eyitibwa obwenkanya mu nsi y'abakulupya abasajja bano bakulupya nnyo naye ng'ate buli muntu yeetaaga obwenkanya kakati obwenkanya bwo tosobola bugaana bujja kubaawo naye ate mw'oyagala obupracticingira bw'oyagala obukoleramu bakulupya nnyo ojja kuba ng'obyetegereza bingi nnyo bijja mu programu eyo egenda kuba ng'etandika olw'okuna lwa sabbiti eno era nga tugenda kuba tukulaga emivuyo egiri ku ttaka n'abantu abasengulwa ku ttaka buli lukyajjukira buli afuna ssente ayagala kubba ttaka yino gusse mujugumiza mawanga Nansi gyalinamu essuubi okulaba nti yegenda okumunonola programu obwenkanya mu nsi y'abakulupya gye tuzze nayo olwaleero nga tusinzira wano ku kitebe kyaffe ekya TMC gano mazima nze omugoba wa Dean Lubo wa Sava saako ne bannange benkola nabo era ng'ekitongole ekya Hidden Concept kye kikutuusaako programu eno beewaddeyo okulwanirira bannansi abagobaganyizibwa ku ttaka lyabwe saako n'abo ababatulugunya n'okuba nga babbibwako ebintu byabwe katwolekere omunaku aliddewa nga buli kataka akali ku nsi konna abalinawo ssente baagala katwala kubanga bwe yakuba olukiiko ye ekigendererwa ki ebyo byonna teyabiyitamu wabula yajjanga azze kusala ku ki ku ttaka kukusalirako kyapa yakozesa eki ettaka lye bannaffe aba Hidden Concept be bawumyemu omutwe ne balooya bannakinkuno be tugenda okuba nga tukola nabo okulaba nti tutaasa oba tulwanirira oyo omuntu wa wansi omwasiriza taliiko kyaliko bannamwandu bamulekwa abakadde abatalina batakyesobola n'abalala abalinga bwe batyo naye nga ddala ekintu kye baagala kibba kitwala ebyo bininde bigenda kuba bitandika ku Lwokuna lwa sabbiti eno abakulu abo gwe buvunaanyizibwa bwe bataddeyo mu 2022 eno okuba nga tutambula naye bwe tugenda mu ggwanga erya Somalia Uganda yagenda mu ggwanga lya Somalia ndoza kakati emyaka egikulungulidde ddala mu mwaka gwa 2008 2007 awo twakanya oluvannyuma lw'okuba nti abasajja aba Al-Shabaab baali basimbudde enkundi nga bategeeza nti baagala kuwamba ggwanga eryo era nga eggwanga erya Amerika eryagezaako ennyo okulwana okulemesa abasajja abo oba engeri gye bayinza obbafufugazaamu babakuba bubi nnyo ne babakwata n'Abamerika abawerera ddala ndowooza babaali mukago bamusanvu ne babateeka kabangali abasajja ne babakulula ekibuga Kiramba ekimu ennyo nno ekyatyoboola ekitiibwa n'eddembe ly'abasirikale abo baali bagenza okulwanira mu ggwanga eryo ne babafulumya Amerika negamba nti erina okuwithdrawinga eddeyo ewaabwe ereete bafirika bannaabwe be baba balwanyisa abasajja bano Uganda no baasibira wano mu Uganda era olwokuba nti Uganda yali yagala kwefulanga eggwanga erya Cuba batendesa abasirikale bangi be bali kulutinze naye tebalina waakubatwala kulwanira abamu baali bakadde okuva e Iraq awo abalala bakomyewo okuva mu Afghanistan gye baali bava okuba n'amawanga amalala ageetoolodde awo kati nga abasirikale bangi we bali diru ye Somalia neyingirawo era ne babatwala bwe babatutte Somalia nno under AMISOM balwanidde ebbanga n'amawanga amalala aga Afrika mwegali Rwanda yayinayoko Kenya yayinayo Burundi yayinayo n'amalala okuva eyo mu Western Africa ne babagattako okugenda okulwanyisa abasajja ba Al-Shabaab mu Somalia era okugenda okukakana diru nesigala nkakati eri wansi w'emikono kuba Abamerika bajjamu ssente zaabwe oba baakendeza obuyambi bwe baali bawaayo kakati nesigala wansi wa African Union ye yateekawo ekiwende kye ekyokulaba nti bakuŋŋaanya abajjaasi okuva mu mawanga ag'enjawulo ne bagatwala mu nsi ze balowooza nti zirimu political unrest oba waliwo obutali butebenkevu mu ggwanga lyabwe Uganda okuva lwe yayingirayo e Somalia n'okutuuka essaawa ya leero tulina n'abajaasi abawerera ddala eyo mu kakaaga abali e Somalia awo era n'olumu ndowooza twatuukako ne mutwalo nga tuba tutteyo n'abantu ab'enjawulo babadde nga batwalibwayo okugenda okulaba biki ebigenda maaso mu Somalia. Somalia netuuka n'okubeera nga oba I think it is that is Salasin ne bagiwaako contract okugenda okutendeka poliisi oba n'abasirikale abakola obukuumaddembe e Somalia. Ne Uganda poliisi neweebwako contract era okugenda okutendeka poliisi ya Somalia kubanga Somalia eri mu kuzimba kakati gavumenti empya babadde balonze n'okulonda. Newe twogerera olwaleero emberereze evudde luddawo kuwagala okuzzaako emabega otegera ebintu ebyo kwe kuba nti
abasajja baffe kubojja kwebuuza kiki ekitutwala Somalia era tukolayo ki. Ezo ze zimu ku nsonga ezatutwalayo mu nkola ey'okwagala okulaga nti tukuuma obutebenkevu mu Uganda saako n'amawanga amalala. Tekyalibadde kibi mu ngeri emu oba endala kuba kiba kituleetera ssente ewaka, naye ate kyannaku kubanga okugamba nti abasajja abagenda okukolerera ssente ezo ze babasasula nti ate bo tebasasulwa, bali eyo bayaggayaga. And by the way, this is where Uganda goes wrong, kubanga abantu waliwo ebitongole ebimu nga bikwatibwa bubi naddala mu nsasula, mu ndabirira n'ebintu ebifaananako ng'ebyo. Ngenda kuwaako omuntu ono sigenda kumuwa musirikale era alwanira Somalia, yayingira UPDF ng'ayagala kukuuma mirembe gya Uganda. Omusirikale yenna bw'ayingira amagye ne bamuwa ebiragiro bye bamuwadde tabuuza, because what I know abamu ku benkolaganyeko nabo abasirikale bakugamba nti order eba order. Bwe bakugamba nti no, you have to jump, don't ask why and when, no, you just ask how. Mbuke kyenkana ki, tobuuza mbu lwaki oba ddi oba lwaki oŋŋamba, nedda. Ezo ze order z'amagye. Bw'ayingira ne bamuga nti ogenda kukolera Kabaale, abuuza bubuuza tugenda ddi, tagamba lwaki ontwala eyo, nedda. Kakati abasajja abo olw'okuba nti balirweyo nnyo to the extent ndowooza teriyo omuntu asinga munnamagye kubeera na mpisa oba na discipline. Balirweyo nnyo bw'oba owegendereza, era bw'aba avudde mu mbeera wabaawo ensonga eziba zimujje mu mbeera. Sigenda kwogera mannya ga musajja ono n'eddoboozi lye bwe mugenda kuba muliwuliriza nalikyusizaamu for the sake of keeping his security n'okusigala ku mulimu baleme kumugoba. Kati ekintu kyatandika kati AU basasula buli luvannyuma lwa myezi 3. Kubanga basasudde oluvannyuma lw'emyezi 3 esente ziva mu AU ne bazireta mu gavumenti ya Uganda. Then mu gavumenti ya Uganda ne baziteeka ku akawunti ya UPDF. Ekitegeeza banga baziteeka ku akawunti ya UPDF ziba zijjawa UPDF neteekwa ku akawunti buli akawunti y'omusirikale ali eno Somalia. Kati AU basasula kwotale oluvannyuma lwa myezi 3 basasula. Kati kirabika abalungi basasula eyinza bazitwala mu UDB banka bazeezemu amagoba oba okukosa bizinesi ndala ku bubiri kuliko ekimu. Kati basooka ne bazaazaamu ne baleka baki basasula. Kati buli bw'oluusi bigaanye kyokka babalawo okusasula. Kati bwe beekwasa AU tenabatenga AU esasula oluvannyuma lw'emyezi 3 bo tebalwawo. Kati kye kizibu bato group 30 balotetinga eno. Actually balotete mu mwezi gwalenga gwa 8 kati bakyabanja babaako emyezi 6 kati bakyabanja emyezi 6 pakati. Bato group 29 bakyabanja omwezi gumu. Bwe twakyusa abava omwezi gwakusatu nakati bakyabanja omwezi gwakusatu 2021 nakati bakyabanja. Kati nga aba 32 twajja omwezi gwakusatu batuwako $200 naguno gwakati batuwangayeko kwa akawunti tebatwalangayo ku $200 batubukashi. Kati nzindala tebataka ku akawunti yaffe eri yadde n'akatono. Kati nze nsuubira obuzibu buva wali kuba ewe esasula baziteeka mbaako mu Uganda. Kati Uganda zifane baziteeka mu UPDF kirabika mu process eyo bazalizaamu. Naye kati ng'obuzibu obuli kyegenda kusaba tebasasula kyo kyennyini. So kati kitulabuuza ebintu bino pulezidenti akimanyi kati ate bweyogerako bakutusatiisa tugenda kusiba tugenda kola batasimanyi biki kutebalatulogereko so kati mutawala gwebo kyekyo kiriwo. Naye kati fituli eno bomuzitukubazawo yonna kusomeresa ffe baba bulabona kusanga omusirikale abapangisa mu biyumba oyo omusirikale babeera bangi abakazi famire babagoba mu nyumba lwokusente kutono tebasasula za renti emala okula bizibu. Kale abantu ebintu by'ebintu abasirikale baali demoralized nnyo kugamba tuli demoralized nnyo ebintu by'ebyo. Omuntu ojjeeno ng'osaka welfare akareeyonerako ate the end of the day bakamufene bakolaki bubone bukugamba ne welfare nti bobubeera amagezi amangi nti batupulaningira. Sikati abaana badde ku masomero enkya tetulina de pulaani yadde pulaani yadde
naye butamukola bifuddeko buvi abaana basoma tebasoma kabawe basome abafu batuule so gyetutula mugongo zisena zitukuba tetugamba ekikumi fandizibabaasoajobakunabo tokamanye tukola naye ngaobuzibu bwennyini obuddiini obwasaava olaba nakusindikidde ebiraba okola bya bulimba bwali abantu basasula eyo basasula bulungi nnyo naye bwe abantu baffe bennyini akatobola bakolaki bewozaako bwewoza ebintu beebikabikka bamafiya omanyi kati bamafiya mali buli wamu era abasajja basasula era mukali akasooka kenkoleze mu kusooka bakontaktinga ba au nebagamba basasula tewali batugulupu eva somalia okudda uganda mutekakisasudde endala genda okuyingirawo nga bakitegedde eyo ne bali balimba naye yekubidde endulu gyendi ne screenshots ezimu mujja kuziraba yambuuziza oba ddala eno ye TMC gano mazima ne mugamba yes nanga nina ensonga gye njagala okwogerako bwe bayeggwe mbuulira nkuweereze mu voice note eno ogiwulirize tuli basirikale abali wano abakuuma naye naffe bwe tuli tetusasulwa tugenze emyezi 9 EU yateekawo enteekateeka y'okusasula abasajja bano ng'egamba nti ebasasulira buli luvannyuma lwa kwota emyezi 3 n'ebawa ssente zaabwe naye bano bagenze emyezi 9 n'abalala babanja okuva mu mwaka oguwedde in fact batches ezo nga bwe bagenze bazitwalayo 30 okusinziira ku mwogezi w'amagye bw'angamba 30, 31 ne 32 tebafunanga musaala gwabwe bakyabanja ddala bano banaabeera n'embeera enesobola okukuuma mission gye babatwalako oba nabo bayinza okutendewalirwa emitima naye bwemaze okuwulira ebigambo by'omusirikale ono ntuuta obuvunaanyizibwa n'ebimu babadde batandise okubyogerako ku mitimbagano awo nga babyegaana nenkubira ate omwogezi w'amagye g'eggwanga Flavia Byekwaso n'angamba nti ebyo ebyogerwako si bituufu abasajja bano kituufu tebanaba kubawa ssente zaabwe tezinnatuuka butuusi naye tewali yalidde ssente zaabwe naye ng'ate kigambibwa munda nti ssente zisooka ne zireetebwa wano ne bazoozaamu n'oluvannyuma ne balyoka bazibawa ekyo weekiri oba wekituufu ebyabyegaanye era naye atuddamu bw'ati naye n'atugamba balina omusaala UPDF gwe bawa bwe baba balajja n'ebyokutwala abaana baabwe ku masomero bakozesa omusaala ogwo katuwuliriza amaloboozi gaabwe bombiriri tujja kulaba kyekiddako afande wasuza otya nnyabo oyogera n'eddiini luba wasaava munnamawulire okuva ku TMC gano mazima kakati waliwo kyenjagala okwebuuzaako katono nnyo kwembadde neetaaga okufunako ku komenti yo waliwo ripooti gye twalabyeko eyogera ku basirikale ba UPDF amisom abali e Somalia nga bakomplaininga mbu tebanabbawa musaala gwabwe bamaze emyezi 9 bagenda kuzza abaana ku masomero naye tebafunanga ssente zaabwe mbu ate eri eyo esasula buli budde naye eno baganya obbasasula bituufu ebyo omusaala tugamba nti byali twabeerenaffe mawulire nga abapapula gulukaati bagamba nti naye nti sente babikirabika abakulu bazikola ki baziri yafikanye ebintu endaka byarinda baka gulukaate 31 and 32 So anyway, the whole thing is that money hasn't been yet finished. African Union, yes. So bagira bagumiikirizaamu. Yes. Kati ekyabaana baabwe bano abalina okudda ku masomero. Balina okudda bafuna omusaala. Era they will have to work within their salary, whatever. Kale madam, neyanziza. Katukomewo n'ekitundu ekyokusatu. Twongere okwetegereza. Kiki ekiremeseza Uganda okuba nti erabirira ebitongole ebyo ebigikuumidde mu gavumenti naddala gavumenti ebigikuumidde mu buyinza bw'otunuulira abasirikale basasulwa bubi ne weebuuza ekibakubya abantu nga tokitegeera bw'otunuulira amagye gasula bubi gasasulwa bubi galya bubi gambala bubi bw'ojja okutunuulira ebitongole abasomesa basasulwa bubi balya bubi basula bubi n'abasawo kyekimu katudde n'ekitundu ekyokusatu nkyali Dean Lubowa Sava kwebaza okuba nti kyatwekuumiddeko. Weewaawo gwakyatwekuumiddeko kyokola kye kikyasinze eno bagiyita mujjugumiza ggwanga abantu bonna nno bagirinamu obwesige kantwala okutumirako eri bannaffe abo batategeera bulungi bye tukola bwe twakoze jo sitole ejjuze yagambye nti omanye olumu munsanyusa muyomba ate bwe mubiraba ekyo nekinsanyusa sikyalina budde bubanyiigira kuba ndaba lessons emuliko nkalubo nnyo zizitowa
naye ekyewuunyisa kiri nti oli yangambye mbu lwaki otugamba mbu owa Nuupu gwe bakutte ng'ali mu bisiyaga. Let me tell you, amawulire gagamba sooka onoonye ki ekikola amawulire, akakwate ku mawulire, era bwe bagamba nti Dean owa TMC, kubanga that is a brand recognition gye baba bangaseeko. Era bajja kugamba nti Mukaagundi bamukwatidde egindi. Pasita Bujingo owa Gundi akoze bw'ati. Omukulembeze gundi owa kino kakati gwe atakitegedde kankuyambeko ekyo nkikutegeeze. Kuba oli we yabadambuliza where does Nuupu and bisiyaga connects bikwatagana. Ono akola ki? Kiki ekimulese kuba kino? That's it. Ekyo katukiveeko katweyongereyo. Mujja kuyiga mpola mpola kubanga nammwe ekizibu bye tukola bizitowa nnyo n'okusinga okubitegeera kwammwe. Weewaawo njagala tutunuulire. Mu Uganda ebitongole biwaniridde gavumenti eno okubeerawo. Magye, poliisi bye bisinga otiisatiisa abantu. Okunojja ogattako abasomesa abaana b'eggwanga oba n'abasawo naye be bakyasinza okusasulwa obubi. Security y'eggwanga lyaffe era olumu bwe ngenda n'entunuulira bino ebintu nga byendaba mbu simanyi kati nga emabegaawo bwe tubeereddeko, simanyi zino bomu zikuba eno zikuba eri, simanyi bino biki bingi ebyo bye tutunuulira. Bw'oddako emabega ne weebuuza ki ekiyinza okuleetera, kuba bw'otunuulira n'abamu ku batuyeekera oba abamu ba enemy of this government oba this state, abamu baali baayo bennyini, baali mikwano gyayo. Ojja kwesanga nga abamu ku bakoni balakwena baani, abamu ku basirikale baabwe balina, n'abamu baava mu magye. Weebuuliza kiki ekirobera gavumenti okuba nti tesobola kusasula bulungi basirikale? There is nothing bad like having an happy soldier. Omusirikale oyo atali musanyufu kibi nnyo okubeera naye ng'otambula naye, kubanga ne lwaba anyiize ne lwaba omusanyufu tosobola dumanya. I think mu kisanja kiri ekiwedde before we come to this election ezibaddewo around 2019-2020 Museveni abadde ne kaweefube ow'okulambula amagye gonna mu ggwanga gye gali gonna, naye nga kyekigamulambuzisa afube okulaba ng'agazza, kubanga amagye gabadde gatabuse emabegaawo nga googera ebisongovu, n'abamu ku bajjeno b'amagye nga boogera ebisongovu, n'abamu ne batuuka n'okuddukako wano mu ggwanga ne bagenda bawangangukirako eyo nga Tinyefunza n'abalala, n'alwana okubakomyawo wano. Naye ndowooza waliwo kye batategeera. Yes, I've heard the other time nalaba Andrew Mwenda nga alina ekifaananyi yeekubiza ku Twitter ye alaga nga bw'ali mukwano gw'amagye, ayambadde amagye ebyambalo, atudde ne mu helikopita n'emmundu. Mutabani w'omukulembeze w'eggwanga n'avaayo naga nti ago ge magye amawanguzi ageesiimisa buli muntu g'alina okweyagaliramu. Yes, that is good and fine. Omuntu okubeera nga yeenyumiririzamu ekyo mu nsi ye kyalowooza. Naye wali ate abaana abaasibwa nga bbe kibasibiza kwambala bulwedi baleti, nakati abamu bakyavundira mu makomera. Tusuubire nti ne Andrew Mwenda mugenda muggulako omusango okwambala ebyambalo by'amagye n'okubeera nga amasikaledingira mu nnyonyi y'eggwanga oba n'ebirala. Bwe tuba twagala okuplayinga standards zireke kubeera ddabo, tuzibalansinge. Bwe tweyongerayo, kiki ekireetera okuba nti omusomesa asomesa oyo gw'osuubira okuba nti yaavaamu oyagala inginiya, oyagala ani, but that person gw'oyagala akuwe inginiya omusasula bubi. Omusawo gw'oyagala abeere mu ddwaliro erya gavumenti baleme kubba ddagala omusasula bubi. Omusirikale ono gw'otuma ku nguudo ajja atukube tiyagaasi, ajja atukwate empala atunyola ejjeeke biki, n'abo abakuuma ebyokwerinda by'eggwanga lwaki basasulwa bubi? Mbadde nsuubira oba nga nsaba Parliament buli kaseera lwe tulaba amagye gafuna, ndowooza mu ggwanga lyaffe wano Uganda department ekyasinze okulisivinga ssente ennyingi ye department y'ebyokwerinda. Eya security bagiwadde supplementary budget ezitakwatagana, ate era bw'otunuulira budget y'eggwanga yeesingako, and they have no accountability to all that money ze batwala. But kitwewuunyisa okuba nti abasirikale basasulwa bubi. Tolina bw'ogenda kwagaza abantu abo kuba na mirembe na kwagala nsi yaabwe nga tebasasulwa bulungi. Era ojja kwekanga nti olumu bajja kuvaamu omulaba abalabe bubi. Kiba kikosa eggwanga lyaffe. Naye tunuulirayo amawanga amalala
Look at a country like engezo zetwegomba. Kwanza embagambe nchane eggulo. America terina kyamaanyi nnyo kisinga ku Uganda bwe tutunuulira mu bintu bya resources na biki. Kumpi Uganda esinga America emirundi 10 all resources ezeetagisa okumaking ensi yonna ebeere superpower Uganda ezirina, but we normally have bad governance and bad leadership. Nezijja zituula mu poor system nefa. Uganda esobola okubeera superpower era esobola okubalibwa mwaga amawanga agaakulaakula nedda. Bino bwe mbyogera ab'endowooza entono bajja kuwooza olimba biki ng'omu bwe yambuuzizza obaddala Uganda erina etteeka erikugira ebisiyaga ne neebuuza Museveni kye yateekako omukono jjuuzi okukifuula eyali bbiru gye baafuula etteeka kyali ki. Bana abantu baffe mutwaleeko obudde musome mutukaluubiriza my guys mutukaluubiriza kooli ajja n'akomenti ng'okwo n'omutunulira n'ogamba naye gayo ono baategeera bulungi oba badde abisoma yeesulise si kitegeera bulungi. Uganda erina obusobozi obusobola okubeeramu ezo ensi eziri developed ze boogerako. Tubulina tufuna omusana omulungi, tetulina winter, tetulina summer eryawo ekaluubiriza ne winter ekaluubiriza teriiwo. Wano olunaku lumu osobola okufuna season 2 osobola okulaba omusana n'enkuba ng'etonnye mu lunaku lumu ate n'osigala ng'olina omu nga buli kimu kitambula. Sente ze tubba nnyingi abakulembeze baffe. Sente ze mubba nnyingi. Sente ezo ze mwonoona senga muzikozesa mu bintu bye zisaanidde okukola. Sasula bulungi abasawo olaba oba banadduka wano bagende ebweru. Sasula bulungi abasomesa olaba banaagaana okubeera mu masomero basomesa abaana b'eggwanga bulungi. Teekateeka ebyenjigiriza bibeere birungi. Omusomesa tajja kwagala kubba nnoni ezo oba butabo bw'oleese ku ssomero butwala buteeka waka ng'asasulwa bulungi. Era n'omusirikale bw'anaaba asasulwa bulungi tajja kulya nguzi ku luguudo oba nga bamuleetedde omusango. Ajja sooka atunuulira eggwanga lye n'oluvannyuma alyoka atunuulira ebirala. Naye kakati abasajja basoosaawo olubuto eby'eggwanga bijja luvannyuma. Bw'owulira omusirikale oli engeri gy'abadde akaabamu nti kale ffe abaana abaffe kabatuule ng'abaabwe basoma. Omusaala gwaffe mugufuna naye temwagala gutuwa. Embeera eyo yendeetedde okwogera ku bino olwaleero. Kwenye ebizibu bino byonna byolaba bye tulina biva mu kuba omuntu omulabirira otya. Ndaba abantu abamu kino nakyo kankiteekewo ng'ekyokulabirako. N'osanga omuntu asasulwa obukadde nga 9 oba 10 omwezi. Alina maidi ewaka wa mitwalo 15. Ne maidi tamwagala n'ali ku mmere gye balyako gye bafumbyeko. Mu kusula bamusuza mu kasitoowa naye ng'ate yabafumbira emmere gye mulya, yalabirira abaana bammwe, yabooleza yabateekerateekera ebyo ebirungi bimwagala ewaka. Wali otuddeko awo n'ofumintiriza nti maidi oyo asobola okunyiiga n'akuwa obutwa oba n'abawa obutwa mwenna n'abaleka nga mufudde. Abamu n'otuuka okulaba nga maidi ewaka ayambala bubi n'omusaala gw'olwawo gumuwa. Gw'olowooza ogenda kuba na bulamu ki? Tutandikireko ebyo kuba ebyo bye biviirako embeera bano buli lwolaba omuntu ng'alina obukulembeze waali naye nga yeeyisa bubi oba ng'akulembera bubi abantu oba ofiisi eyo ng'agikutte bubi, manya nti ate ekiri ewakaawe kibi nnyo. Kibi nnyo. Kibi nnyo kubanga omusirikale akuuma ebyokwerinda by'eggwanga ng'asasulwa bubi. Tunuulira n'abamu abakuuma zi parking emmotoka zammwe ezo ez'ebbeeyi ennungi we muziteeka. Bano be muleeta abasekyulika abakuuma amaka gammwe afuna emitwalo 9 oba 15 naye ate balwawo n'ozimuwa. Naawe najja ewuwo okukuuma nga tosobola yadde n'okumuwa ekyeggulu alye oba okumuwa kacaayi ku makya ng'agenda. Anti musirikale oyo yakutta obulamu bwo. Mu golofa eyo ennungi mw'osula manya yakukuuma okugisulamu obulungi. Bwakuvaamu abatemu basobola okuyingirira. Kino kiddeera n'eri gavumenti nti abasirikale be musasula obubi. Leero kandi abo baddala munannonna ng'ate nnwanirira mmwe. Be musasula obubi be bakuumye ebyokwerinda by'eggwanga era be mulinamu essuubi. N'abasomesa be musasula obubi era be bawaniridde ebyenjigiriza by'eggwanga
n'abasawo be musasula obubi era be bawaniridde ebyobulamu bw'eggwanga. Bw'oba oyagala okutereeza sisitimu buli munnansi akukkiririzemu era akweyagaliremu ebyo bye bisookerwako. Biwe priority olaba oba onoobeera bubi. Abantu tebalina kye bakwagaza nnyo kyamaanyi. Kuba nakugamba obukadde bwa bannayuganda obutudde wano bonna tebugenda kuba president oba MP oba minister. And everyone can become a minister or an MP. Kubanga qualification ya senior 6 tewali kyamaanyi nnyo. Era buli muntu asobola okwesimbawo ku kifo ky'obwa president. Qualification bazirina, but what matters a lot ebisaanyizo. Kulwa Katonda n'ensi yange bino mbyogedde nga nkakasa nti byakuyamba ggwanga lyaffe, so sinze ddiini ng'omuntu. Era nsaba bekikwatako mubiwulirize n'amatu amalungi ennyo era musobole okubissaamu mu nkola.